اللهم اجعل جمالنا هذا جمال قوما وفقنا الذي أنزلنا صلى الله عليه وسلم. bakadde baffe tujja kusaba Mukama Katonda byetukoze abikkiriza abiteekemu omukisa era nkukwasa fayiro eno nga emirimu gy'obusiraamu gyonna ofiisi insha Allahu taala biri omu. Amiina. Ndowooza wano wokka wensazeewo okuva nga tewali mivuyo nenvaawo nembaleka nga mutebenkedde olw'okwagala kwange nembasiibula, naye awasigadde owamubajje navaayo tetukwataganye ng'ebyahijja bigolongotanye neŋŋamba nti واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد ولكم نمو غالي الله وجنا ومن الجمعه السبت غاليو ايوزي abantu bangi nnyo ekyekitima era olwaleero lyatuze wano badde mutuufu nga tumaze okuwulira ebigambo ebituufu. Tusabire bakama baffe bangi nnyo mu byeddiini bwe tuba nga ffe tutaliiwo aliwo tumweta tuli naye kawatuli ku salaamu, tuli naye ku mukolo guno ogw'ekitiibwa Hamisi, naye ku mukolo guno wali naye mujja kumulaba mukadde waffe sentero waffe w'obusiraamu b'endobero lino nga Allahu akbar walillahi alhamd salla ala nabi. Obudde bakadde baffe ate mukolo munene gukyagenda mu maaso. Kapite chairman wa disitulikiti eno abaddeko kaazi ennaku obubaka bwa Christmas naga nti bamufulumize ku front page awo namutya namulaba mu kaseera kano mu lunaku luno nga nsiibula nga ngenda okukwasa mutabani wange Sheikh Badiru Wassajja obuvunaanyizibwa naye kiteeka kitegeerekeke nti okusiibula ofiisi gy'obadde otuulamu nga Supreme Kaazi wa Masaka gwe Sulaiti Ssentongo bal bidayatun lifathi safhatun jadida eyo ebeera ntandikwa yakuggulawo peegi
siteegi ndala ate ey'obuweereza obw'obusiraamu kubanga obusiraamu buba bukyakwetaaga. Allahu akbar. Jjukira obukugu bwo mu ngeri gy'olisiivingamu abantu abajja mu ofiisi awatali kubenyinyala ate ako kanona ki kaako kantewaanyiza dda gweddayo ofiisi bw'otuddemu butuuzi naye yaabano abantu kunu sabuuran beera mugumiikiriza kunu sabuuran beera mugumiikiriza. Tafaal ma yasuuka min almalumaati jadid, beera muntu ajjumbira okukola okweja ebimutuukako nga bipya okusobola okubinoonyereza kyokka nga tosobola kwemalirira nga teweebuuzizza. Kunu sabuuran beera mugumiikiriza kunu sabuuran beera mugumiikiriza. Kuuma enteekateeka y'amateeka g'ekifuumuze awamu n'enkwataganayo n'okwebuuza ku banno b'ogenda okukolagana nabo. Kunu sabuuran beera mugumiikiriza kunu sabuuran beera mugumiikiriza. Emmotoka eyo ekyokusatu kyensembyayo nagikuuma kuva lunagifuna nga yammwe basiraamu, naye ekikwewunyisa olwali okugifuna bwe nti nafuna abaguzi balinga bameka betusobola okutuusa kaadi betusobola okutuusa nendayira nentuuza abaana bange nenkola n'ekiwandiiko n'aba kanso mwenna kyemulina mu fayiro zammwe. Emmotoka eyo abaana bange tebagirinaako mugabo era ngikomezzaawo mu busiraamu. Sekasuleeta yayogedde ebigambo wano ng'abantu abamu baliza okuzinda okuzuukuka n'abamu bakyebase balinze banaazuukuka ddi kubanga babiraba mu kirooto. Bino ebintu abantu babiraba ng'ebyokusaaga, naye okoze ekyafaayo mu Uganda bano abasajja abakulu Hajji Abdul Kalibale baba baali bakirabyeko nti imaamu ow'omuzikiti ekyalonga Bisanje ewaffe gyenva okujja n'akwasa imaamu omulala ekituuti kino nga tewali kikonde kibuze. Beteeka okubuulira ekyokukola baatukulembera dda mu bino, era bwe bawulira nti bishopu anaakyusa okukulembeza bukwase gundi ne babeera n'abasirikale batono basuubira nti bijja kumala. Naye bw'owulira nti bagenda kukyusa kaazi Sekasulaiti aveeko akwase Badru Wasajja Kiruuta, oteeka okubaako operation gy'osazaamu noga nti emundu zino tezitumala mulekewo ku mundu nga ziwera kubanga ebyabasiraamu birala. Kakati Sekasulaiti tukoze bulungi nnyo era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akusitule kubanga osaanira okubeera omukulembeze ow'engeri yonna. Osaaniridde ddala okubeera omukulembeze ow'eddaala lyonna mu Busiraamu, era osiga ekifaananyi ky'osinze e Masaka okitwale ku ggwanga lyonna sinakindi n'okusukkawo kubanga osaaniridde ddala sikuwaanawaana. Abasiraamu abalwa, omuntu yenna apromotinga okwawukana kw'abaagalana ababiri oba bakolagana ababiri, kimanye nti oba okolera shaitani. Kubanga yo shaitani ebeera wakati w'abantu babiri abakolagana nga ye erwana nnyo ebakole ki. Bino byogedde kubanga mmanyi bwe tufuluma wano waliwo abagendogera Sekasulaiti si yabyogedde ebyo, bamukasa abyogere naye ng'obadde omulaba ng'abyogera ate nga muki nga musanyufu. Kati mugende mutandika okukolawo obukundi ku gurupu obutagenda kutwala mu maaso. Era njagala okutegeeza tujja kukolera wamu naawe. Ndaba nga tukyalina omulimu munene gwe tulina okukola wano e Masaka, baganda baffe abasiraamu okukulaakulanya obusiraamu. Mbasaba tuweebwe omwagaanya ogwo tubutuukirize. Nabagamba lumu mukadde waffe Kaaga sikuli mukaaga, nabagamba lumu tukozese. Waliwo abantu abawulira nga baagala okubeerako obuvunaanyizibwa obubaweebwa
wabeeko ekintu kibakusa era kibeerewo era basiimwe kibano bakikugenderamu ekikola ki naye mbeera mbyogera n'ebikomaawo. Oluvannyuma lw'okulondebwa Kaabi nga Supreme District Kaabi owa Masaka Muslim District Council wansi w'obukulembeze bwa ofiisi of the Supreme Mufti ya Supreme Mufti of Uganda Kasozi Kibuli Kampala. Ndayira mu linnya lya Allah nti nja kubeera wa mazima omwesimbu mu kifo kino kyennondeddwamu era nja kugatta wamu n'okukuuma ebyobugagga by'Obusiraamu. Allah kkiriza onnyambe mu mulimu gwange. Saba Allah okkirize onnyambe mu mulimu gwange. Akbar. Tuli basiimu mwenna abazze obeerawo nga muli bajulizi olw'obuvunaanyizibwa obumpeereddwa. Obuvunaanyizibwa obwo si bwange nzekka, mbakakasa nti si bwange nzekka. Era Sheekhe nga bw'atugambye nti mu butuufu abadde abeerawo era bingi byeyabadde yeerekereza, bingi byabadde akola oba oliawo lwabuwaze, ebimu n'abireka nga yalibadde abyetaaga. Lwaki ng'abireka kulwammwe lwa umma kubanga woofiisi gye mutaddemu nange bwetyo bwe ngenda okukola byonna bye nnaabanga nkoze nga birungi. Nsaba mumpagire kirungi kyonna kye mulabanga ntambudde nakyo. Oba mulabye nga nina wentasaliralamu kyagendako bagenda mukwata offside awo agenda okusobya. Toninda kumala kusobya, jangu ompabule tubalinaffe kino obwayi kyalibadde bwekityo bwekiti. Nja kubaaniriza obudde bwonna ofiisi mujje twogere tubalingane amagezi tubabulingane tusobole okutambuza obusiraamu bwa Masaka ne Uganda yonna okutwaliza awamu.